Generali Yoweri Kaguta Museveni asaako ne mutabani we Muhoozi Kainerugaba mu njogera ennyangu ebintu byongere nate okubonoonekera. Bannansi ab'amawanga agatwetoolodde aga East Africa okuli Kenya, Tanzania n'amalala bongedde ogatta amaloboozi gaabwe munnanga ate kuga bannayuganda mu kusindiikiriza omupembe Generali Yoweri Kaguta Museveni. Bannakenya abaagenda mu maaso ne bawambibwa mujjukira bulungi nnyo ababiri abaali batambulira ku Trailers Extension bati Kyagulanyi Center okuwali omukulu amanyiddwa nga Inzagi. Abaagenda maaso ne bawambibwa mu bitundu eby'Ekireka. Mujjukira bulungi ne batwalibwa mu Totya Chamber M mu bitundu eby'Entebbe. Ne bamala almost ennaku ezaasoba 3+ oluvannyuma ne bateebwa era ne bavugibwa ne batwalibwa ne basuulibwa ku booda ya Kenya ne Tanzania era ne baweerebwa obutaddamu kuyingira mu ggwanga erya Uganda. Kakati nno bannakenya baneeno bavuddeyo munnanga ate bakawaŋŋamudde bavudde ne bategeeza nga bwe beegasse ku Robert Kyagulanyi Center mu Bobi Wine ekyokusindiikiriza sanctions okulaba nga ziteekebwa ku Generali Yoweri Kaguta Museveni saako ne mutabani we. Okulaba nga sanctions neeno nga ziteekebwa ku mutabani we saako naye kennyini. Njagala okusooka okuwa ebigambo abakulu baneeno be baayogera nga bagezaako okutottola empisa gye baabayisaamu ebikola bye babakolako ku oda z'omukulu amanyiddwa nga Muhoozi Kainerugaba CDF ow'amagye ag'eggwanga erya Uganda. Bakira munnanga ate oyinza okuba n'ogamba nti ebyaddala wayinza okuba nga waliwo ekikyamu oba wayinza okuba kirabika nti kaali kagenderere abakulu baneeno genda maaso n'okukola byonna bye bakola. Okategeera kirabika kyali kigenderere abakulu baneeno okuvaayo okukola ebikolwa bineeno bye baakola olw'okuba nti baali bagezaako okuzibikiriza oba baali bagezaako okulaba nga basayira ensinga abantu baneeno. Abakulu bano ababiri baavaayo ne batotola empisa gye baagisibwamu nga bayita ku TV ezimu mu ggwanga erya Kenya. Baayogera buli kimu, buli kikolebero kyonna era ne basaba ne bannayuganda basinja ne basaba ne bannayuganda obutassa mukono okulaba ng'ate ebintu byonna okulaba nga tebassa mukono kulwanirira eddembe ly'obuntu mu ggwanga erya Uganda. Njagala nsooke nkwe ebigambo bineeno then oluvannyuma tugenda kuba tweyongera nkulage butya bannakenya bwe beegasse ku bannayuganda saako ne Robert Kyagulanyi Center okulaba nga bapushinga international community okuimposinga sanctions ku mumpembe Generali Yoweri Kaguta Museveni saako ne mutabani we. Nga sitabagenda mu katambi ako njagala osooka subscribinge ku mukutu guneeno tokoma okwo sharinga video okirikinga ne mukadde bwe tekirikinga mukadde kitegeeza buli video ina obeera ogenda kuba ogifuna butereevu nnyo nnyini ddala. N'olw'ensonga eyo abingi nnyo betugenda okukoonako mu ka video kaneeno era ngenda kuba nkuwa ebigambo bye bavuddeyo ne boogera after oba ngenda kuba nkuwa ebigambo binene bavuddeyo ne boogera mu ngeri y'okulaba nga beegatta ku Ezekiel bavuddeyo nabo nga balaga nti mu buli ngeri yonna Generali Yoweri Kaguta Museveni n'akabinja ke bateekeddwa okuvaayo okuteekebwako sanctions. Okategeera mu buli ngeri yonna nabo bateekeddwa okuvaayo okuteekebwako sanctions bye tubadde nga tuvaayo nga tubibagamba nti time egenda kutuuka bannakenya nabo batwegatteko bamawanga agatotolodde nabo bavayo batwegatteko. Ali ku TikTok link eri mu bio waggulu waawo full video eri ku YouTube channel gwagirabako ku TikTok kwata bukwase mu link eri waggulu mu bio ekutwala butereevu nnyo ate ku YouTube channel eri gyentadde a video eyo. So tutandikire ne ka video kaneeno njagala nsooke nkwe kafutambi kaneeno nkulaga abakulu baneeno ebigambo bavaayo ne boogera nga balaga okunyolwa balaga okulumwa nga balaga be baayitamu omukulu amanyiddwa nga Muhoozi Kainerugaba bye yagendanga maaso n'okubakolako akatambi kaakano. This opportunity would be for me to plead to or rather to demand from the Ugandan government to release all the political prisoners that they're still holding in the camps. We have the brother to the Internal Affairs Minister, his own brother, the Minister for Internal Affairs, Mutafiri. He's looking for his brother. He was my bedmate. His brother has been in the same place for 4 months. The family doesn't know where he is. They think he's dead. I left him in the cell and he asked me, Bob, he asked me to talk to you to make sure the message gets to the president
because the president is not aware about some of these things. It is the son, Muhoozi, who is undertaking these crimes against humanity. They have been undertaken at the Special Forces Command Center in Serakasenyi. That is a training ground for the presidential security team. And they call themselves next to none because they are next to none. They don't take command from any other, either the judiciary, whether it's parliament, whether it's the executive. So this is an armed militia that is operating under the General Muhoozi. And there are so many Ugandans. I left there over 150 of them in custody. People who are serving, who have been... So ebigambo ebyo nga bw'obiwulidde omukolo bamuyita Inzagi era nga yoyo omu ku be bakwatira ekireka ku petrol station ne batwalibwa mu Tukya Chamber emu bitundu nate ebyentebe eyo ne batulugujizibwa bya Nambiro. Akatambi ako yali agezaako kunaretinga biki Muhoozi Kainerugaba be yagenda maaso ne bamukolako wamu ng'ali ne munne. So ebigambo ebyo oluvannyuma lw'abakulu okuva okuraisinga amaloboozi ago kyaddaaki bavuddeyo ne bategeeza ensi nti nabo beegasse ku Robert Kyagulanyi Ssentamu okulaba nga at least wabeerawo ekikolebwa mu ggwanga oba wabeerawo ekikolebwa. Baneeno mu bigambo byabwe bagenze maaso ne bateeka international community ku nninga okulaba nga at least Museveni saako ne mutabani we babateekako sanctions. Jjukira mirundi mingi nnyo badde nga nvaayo nga mbategeezera nga mbagamba nti amawanga ga East Africa gonna okuli Kenya, okuli Tanzania, okuli Rwanda, okuli DRC Congo, okuli South Sudan, nti General Yoweri Kaguta Museveni yasinze okutabangula amawanga ganeeno ng'akulietingamu entalo ezitali zimu. Navaayo ne nkutegeeza nti bwe tugenda wali mu ggwanga eya South Sudan nti ono yakavaawo n'okuteekebwako UN oba ne UN yakavaayo okufuluma report eraga nti ono yagenda mu maaso n'atugumbula abantu mu bitundu amuna ng'ate ebya South Sudan naddala mu kabinja kali eri ak'omukulu amanyiddwa nga Riek Machar. Hakati nno mu ggwanga erya DRC Congo kyategerekeka nti ono ng'ali wamu ne Paul Kagame era bagenda maaso ne batabangula emirembe sayidi eyo. Okategeera bagenda maaso ne batabangula emirembe esayidi eyo nga batwala amajja gaayo PDF okwegatta kabinja ka M23 okujoonyesa Eastern DRC Congo ebibadde nga nvayo nga bibategeeza. Mu ggwanga erya Kenya okwekalakaasa okubadde nga kujja kubeerawo General Yoweri Kaguta Museveni abadde nga asindika ba assassins ogenda mu ggwanga erya Kenya okulaba nga basasinatinga buli kisi agezaako okwagala okumamula gavumenti y'omukulu amanyiddwa nga William Ruto okumujja mu buyinza. Navayo ne nkutegeeza nti okwekalakaasa okubadde nga kujja kubeerawo abaana babadde nga bajja basangibwa, abamu nga basuuliddwa mu biddamu by'amazzi, abamu nga babuziddwa obubuzibwa, abamu nga bakola ki, naye nga bino byonna bitandise ku mulembe gw'omukulu ono amanyiddwa nga William Ruto mu kaseera kakakati nga agezaako okutambulira mu footsteps amuna ng'ate ez'omukulu amanyiddwa nga mu footsteps ez'omupembe Generali Yoweri Kaguta Museveni. Yensonga lwaki nti bannakenya olubanga lyonna badde bavaayo amunange nga balabula Generali Yoweri Kaguta Museveni banga balabula William Ruto ku nkolagana ye ne Generali Yoweri Kaguta Museveni. Recently gye buvuddeko nti era omukulu Generali Yoweri Kaguta Museveni bwe yasembye okukyala mu ggwanga erya Kenya mu kitundu ekimanyiddwa nga ekya Kisumu, still era bannakenya baavuye ne baddamu okumulabula obutagezaako kuweyingiza mu issues ez'eggwanga erya Uganda. Kakati nno ba activist mu ggwanga erya Kenya kyaddaaki bavuye ne beegatta ku Robert Kyagulanyi Ssentamu okumakinga sure nti mutabani wa Museveni ne Museveni kennyini bateekebwako sanctions. Okategeera bateekebwako sanctions mu buli mbeera yonna. Njagala nsooke nkuwa ebigambo by'omukulu ono, njagala nsooke nkuwa ebigambo by'omukulu ono bwe babadde bagezaako okwadressinga ku nsonga butya General Yoweri Kaguta Museveni bwalina okuvaayo okuteekebwako munanga te sanctions. Patrick Nsajji ate munange ebigambo bye byagenze maaso munange n'ayogera wali ng'asinzira mu ggwanga erya Kenya kiraga nti bannakenya munange nabo kati esaya kati otawala ggwanga Uganda bali involved nalwo. Jjukira nti nno mubamu ku abo abantu Bobi Wine byagenda maaso munange n'okwensipayalinga ne bannakenya mwebali gye buvuddeko mwawula kuvaayo ne mulaba bannakenya abali ku Rale M nga bakuba omubala gwa people power naye nga bawunye bannakenya nti bakoma okwo nti batandika n'okukola bereti zennyini nga eza NUP oba
ezo Bobi Wine munanga ate ziyatandikawo ekiraga nti ekintu Bobi Wine munanga ate kyagenda maaso n'atandika kinene munanga ate n'okuzaama nti eno revolution si ya Uganda yokka wabula ya mawanga gonna agali mu East Africa. Ekiraga nti General Yoweri Kaguta Museveni okuvaawo kwe Uganda yokka si yegenda okuvaayo okujaganya wabula amawanga okuli Kenya, Tanzania, Rwanda, South Sudan nti bonna bagenda kujaganya kubanga Museveni n'akabinja ke be basinze okuva okudestabilizinga eggwanga nate aba amawanga ganaga East Africa. Bwe kibanga ne reports zibadde nga zivaayo nga ziraga nti Museveni yabadde nga agenda maaso na committing crimes kiraga nti mwamma bana Uganda te babategeera. Njagala kutegeeza nti n'okunoonyeza kwagenda maaso ne kulaga nti still era ebyagenda maaso ne byapeninga mu ggwanga erya Tanzania mu kulonda okwagwa okwaliwo omwaka ogugwedde abannakenya abatanzania bagenda maaso ne beekalakaasa almost byagenda okukomekereza nga abantu 12 battiddwa. Kyagenda maaso ne kizuulwa nti still era abantu abagenda maaso n'okutugumbula abantu ku street in the broad daylight era still bava mu ggwanga erya Uganda. Ekiraga nti era General Yoweri Kaguta Museveni ye yabasindika mu ngeri y'okulaba nga ataakiriza regime amunanga ate ya mukyala we amanyiddwa nga Samia Suluhu. Akatambi kaakano bannakenya nga bagezaako okulaga nti ffe tuli wamu ne Kyagulanyi Ssentamu era tugenda kupushinga sanctions mu buli mbeera yonna. My name is Bob Njagi, and I'll read the last part of the statement. These are not isolated incidents, but a regional pattern: expanding executive power, constrained dissent, disregard for the rule of law, large-scale human rights violations, and increasing pressure on civil society. As the remaining beacon of hope to the East African region, we must collectively push back against the growing number of political prisoners detained across the region, and safeguard Kenya as a vital democratic space while protecting the hard-won freedoms that generations have fought to secure. Kenyans must remain alert and engaged, defending constitutional freedoms, supporting independent institutions, and demanding accountability, liberty, and freedom from our brothers and sisters of East Africa, all African citizens, and a family across the globe. The preservation of democracy depends not only on laws, but on the vigilance of its citizens. Our urgent demands: 1. To the governments of Tanzania and Uganda, we demand the immediate and unconditional release of Tundu Lissu, Dr. Kizza Besigye, and all political prisoners languishing in both civilian and military custody. Security agencies must simultaneously strive to establish and maintain a safe environment for all human rights defenders and political refugees to return home. 2nd, to the Ugandan regime, immediately cease the harassment of NGOs and freeze all civil society bank accounts and withdraw the repressive sovereignty bill. Stop the unconstitutional trial of civilians in military courts. 3, to the Tanzanian regime, we call for the immediate cessation of abductions and forced disappearances, sexual torture, and all forms of political persecution in both Tanzania and Uganda. We further condemn the escalating and horrendous violations of women's rights, including sexual abuse, gender-based violence, and the targeted humiliation of female opposition members, activists, and journalists, acts increasingly used as tools of repression. To the African Union and the United Nations, we demand an independent international investigation into the election-related massacres in Tanzania and the state-sponsored drone and forced disappearances in Uganda. Act upon new mandates to ensure full compliance with the African Charter on Democracy, Elections, and Governance, Treaty, and the international human rights obligations and standards. 5, to the international community, impose targeted sanctions, including travel bans and asset freezes on General Museveni, General Muhoozi Kainerugaba, Samia Suluhu, and their inner circle responsible for these crimes against humanity. Okay, ebyo bye bigambo by'omukulu amanyiddwa nga Ensajji abye yagenze maaso nate n'ayogera ng'agezaako okulaga nti bo nga bwe bagenda maaso n'okutulugunyizibwa akabinja k'omukulu amanyiddwa nga Generali Yoweri Kaguta Museveni bwe bagenze maaso bo ne beegatta ku Robert Kyagulanyi Ssentamu ku nteekateeka zaaliko wali mu ggwanga erya America okulaba nga Museveni saako ate ne mutabani we babeera accountable ku atrocities saako ne brutalities babadde bagenda maaso nate anokola ku bannayuganda. Kati nno twogerera ebigambo nate esaidi eyo munange sebirungi nate n'omundi n'ogumu. Kati neyo nga nkujjeeyo
omukulu amanyiddwa nga Muhoozi Kainerugaba oluvannyuma lw'okuvaayo munange n'ategeeza nga bw'ali lwedde okuvaayo okuwa obuyambi eggwanga nate erya Isirayiri ate no munange eggwanga erya Amerika kyadda kiri bulende mutegeeza nti munange ffe twetaaga buyambi bwammwe zino entalo munange z'abasajja si z'abaana basomero akati nno omukulu amanyiddwa nga Muhoozi oluvannyuma lw'okuvaayo munange n'akola statement eyo yali akimanyi bulungi nnyo nti ate Donald J. Trump wakuvaayo munange ate okumuwa attention ye naye munange yagenda namaaso n'akitegeera nti abasajja baneno asiba akuvaayo munange ate kumuwa attention siba akuvaayo munange ate kumuwa attention kati nno omukulu ono amanyiddwa nga Muhoozi Kainerugaba wetwogerera munange ate bakyaddaaki amaze n'afuna reply eyali asuubira nti munange bajja kwetaaga obuyambi bwoba obuyambi bw'amagye ag'eggwanga erya Uganda bagenze maaso munange ne bamutegeeza nti entalo munange tuli muzo z'abasajja munange z'entalo zo si z'abakazi ebikwata ku ggulire eryo sofa nja kuba munange ate nvaayo ambikuwere ddala bulungi nnyo nnyonnyini ddala naye nga gwe kyoba omanya nti General Yoweri Kaguta Museveni ye ebigambo nate tebimutambulira bulungi munange ate n'omuli n'ogumu amawulire agava e Kenya sinabaga confirminga amawulire abannakenya bagenze maaso n'okubika General Yoweri Kaguta Museveni njagala okiralifayinga ensinga mpita wanene ku mutimbagano nti General Yoweri Kaguta Museveni tannaba kufa waliwo amawulire agagenze maaso n'okutambula ku mutimbagano nga galaga nti General Yoweri Kaguta Museveni mbu yafiiridde mu ggwanga erya Kenya right now tetunaba kuvayo confirminga mawulire ago ndabye abantu bangi nnyo abagezaako okuwagala okutambuza amawulire nti Museveni yafudde naye nga kyenjagala otegeere nti ne Museveni embeera gy'alimu yo si nnungi ebifaananyi ebigenze maaso n'okulabikira ku mitimbagano egy'enjawulo nga biraga nti ku State House fulaga zeewobera wakati w'emirongooti nga kiraga nti waliwo omunene mu ggwanga amazeemu omusubi byonna nja kuba nvaayo nga mbikuwa bulungi just weekumire ku mukubi ku mukutu ogwa House Media so nja kusaba nabo subscribing nteekayo ka notification bell buli kimu kyonna kitambule nga bwe kiteekeddwa nate okutambula nabayo ne bategeeza ne mbagamba buli kimu kyonna babwe atendiwa kuvaayo munange ate okukibawa butereevu nnyo nnyo ddala kumata kumira mpeera